Manya byonna wano mu The Inside Story, munda mu bisenge by'amakolero g'entalo. Byonna mu Inside Story, munda mu bisenge ebyamakolero ag'entalo. Omutimbagano nga bwegugenda maaso n'okulabika nti gutambula, kakati tuba ku Twitter, tuba ku TikTok, tuba ku WhatsApp n'awalala wonna awali lwe muyita olugambo. Naye kakati ffe tukuwa luli oluli ku original, olugambo olutuufu, ebifaananyi, obutambi n'ebigambo eba bigenda maaso n'okuba nti biyitiŋŋana byetukuleetera wano. Oyinza omukugulu kunguno Pearl FM ekkula eri omuntu wa bulijjo kwoli. Kati munda mu ggwanga erya America, jjukira nti eno Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina ekya NUP base yaabwe. Bano abaana b'omu America baagala Kyagulanyi, abo abaana b'omu diaspora baagala Kyagu. Batandise dda okukijanjawaza, batimbye buli wamu, bagamba nti tugenda mu kafirimu kasookedde nga tukalinda ka documentary. Finally kaakano kamaze okutuuka munda mu ggwanga erya America. America, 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 bagamba mujje tugende mu ka documentary, bagenda katongoza. Kakati tutegedde nti ka documentary ke bayita Bobi Wine the People's President kagenda kubeera ku wali mu New York City Park, New York City Park, ennaku z'omwezi nga 27 omwezi guno. Documentary eno oba akafirimu kano mu bufunze kakuŋŋaanyizibwa munnamawulire gwe bayita Moses Bwayo ne Christopher Sharp, be bagenda maaso n'okuba nti bakawomamu omutwe ne bakateekamu obwongo. Kaakati bagenda kukateeka mu paaka ezimu ku paaka ezisinga okubeera prestigious okwetoola ensi yonna, New York Central Park. Abamerika bakalinze, abaana ba NUP batandise odda okukagira, abazungu bakeesunze, bagamba nti mujje mutwage ku kafirimu ako. Bakyaka premiering, kakyatambula, tekannafuluma. Owebwayise lindako, ow'omukatanga lindako, owekawempe lindako, kakyatambula mu bazungu, bakyakola premiering, kibayita premiering, naye nga kajja kufuluma. Omanye ekiri mu kafirimu ako kebayita Bobi Wine the People's President kalaga ebikwata ku Kyagulanyi oyo ng'akulira mu ghetto, engeri gye yatandikamu najja n'afuuka star mpolampola, engeri gy'ayingira ebyobufuzi Kyagulanyi n'akankanya abanene ne batuuka n'okuba nga tebakyebaka. Kalaga engeri Kyagulanyi Ssentamu gy'ayingira palamenti jjo juzi ng'ayita mu Kyaddondo East, najja n'ayingira palamenti n'agiyuuguumya. Tuba tuli awo, kafirimu ke kamu kalaga engeri Kyagulanyi gyajja n'atandika okuyuuguumya entebe ennene, ebyali mu kampeyini, dduka dduka, embooko, tear gas n'ensambaggere, byonna mu kafirimu mwebiri. Kati Abamerika bakeesunze, bagamba nti weewaawo kyetwayagaliza embazzi kibuyaga asudde. Jjukira nti kabadde katambuzibwa okwetoloola, kabadde katambuzibwa okwetoloola amawanga. Kaliko e Brussels, kaliko e Denmark eyo. Already kafuna dda award e Brussels mu Millennium Documentary Film Festival e Brussels, kafuna dda. Agamba, ah, kano kasifu. Kakati otegedde nga 27 bagenda kapremieringa wali munda mu ggwanga eritibwa erya America, New York Central City Park gye kagenze. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. The Inside Story. Inside Story. The Inside Story ebadde kutuusibwako MTN. Kati funa ennyongeza.